Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wafe, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Ina access omo gukiro ku page yenu. Abenga asobola okulabira ku account yako page yo. Abalaba natusanga yeyo oluvanyuma gw'okome wano tukwaze information nga bwe okutambula. Kale bumba mwe amaze kikola muli bangi nnyo muli sharing a video kubanga twala tambuza information. Gwo mulimo gwa ku sharinga ogwange gwa kwogera gwa kulabisa. Ogwo gwa ku sharinga eri abalaba teka mu ateka mbikolwa. Kati gwe kyo bonkolera sharing a video then tuliko tukome wano. Tutandika okola echa tulese. Alright. Kamale okubatuma. Then tulyoke tutandike. Ngenda batuma wano. No warmth. Mundetile wano sale ngo gamulengeja. Mr. Araje. Wasanya kawo Charles Peter Mayiga. Gobo soka ku video no kwetaga. Sale ngo gamulengeja Charles Peter Mayiga kwetaga ku video. Nja kwagala ko Agnes Nabaloga. Agnes Nabaloga nkwetaga kuno. Sara Kagere nkwetaga kuno. Bali Mugera nkwetaga kuno. John Katende nkwetaga kuno. Chiwalawe Male nkwetaga kuno. David Mpanga nkwetaga kuno. Wagwansibira nkwetaga ku video eno. Njala kwetaga kejeri ya PDF. Njala kwetaga kwa Felix Kulaije. Njala kwetaga kwa mudumizi wa semwa James Birungi. Nakabinja kokona. Mani yo seriwenzo kubwa uchari mbilengo wa Kenya. Mkweta haku vidi yeno. Nemo kazi uo jeneti. Nemo tabani uo muhozi. Haba sigadeva jatusanga tambula. Alright. Okusebe kukulembeza nkadweka kodyo. So president ukusawo pera kuwa ndachika. Satu zo kazi njagala mpeyo. Waba kurikodi ngila kata ambikano. Baka kueleze. Jono obo ya gade. Okara vila okawoleza. Njala motangila wano chairman Nyanzi. Ne esigije no secretary Mr. Lubongo ya namo mbile kwa vidi yeno. Karibi sigade muna atupuli ya gatukulukuta. Kale, kamaro kuhisa haka na mkaba kaba wange, then tuyoko tugende maso le video. Right. Njina bate geza mwena, eno semine cha agenda maso, ya the third annual gender based violence, jata ngeira kumizumbi za abiri mwenda, omwezo kwa kumina ugumu, ikumeke zibenga lumu, December bili abiri mwena. Omulamo guayo ugwa conference, eno wa seminar, guja kuba gender based violence and intersectionality. Jakubete kwa mugu angali ya Canada, mchibuga Toronto, kwa Airport Marriott Hotel, 901 Dixon Road, Toronto. Ku number ma mwenda W emu J5 yendagiriyo ku conference yo kubetekeddwa ayagala kumanya bisinga ku ndagiriyo ya conference eno ojja kubira omutestes mchalo Dorin Kajumba mchalo ono ojja kuba omutegeza akubuli bichi ebyetagisa nangeri kiyo sobulu moyo ngako ku conference eno kusimye eyo mongalo butuba tugamba ati kusimye yomonga kibachitegeza ku mufuna ku WhatsApp ku direct call Nengo mnyampe tokuba. Oba njiwale NRA musimebi chimbega tota wana kuba jireki kubanga wajia kuisa bubi. Esimu eri plus 1-647-929-0340. Kanjide mulu ganda. Esimu eri kasaraba. Emu mkaga nya musamvu. Mwenda bili mwenda 0-3 nya 0 ojja kuba mufuna akubuulire biki ebyetaagisa okubanga weyunga ku seminar eyo olwalo nabagambira open roof nengera kusoka mpisa information then oluvannyuma nja kutesimu twogere ensonga kale olokuba nti babikulya balungi mirimu kati entasiima ebulwajiwa Bandange mwondeke nebaze baganda bange mwena. Mwena. Aba wandisa mabaluwa. Ku embassy zenja ulo. Ku consulate zenja ulo. Nekuba MP ba mwende kuba center ba mwokwe tolensiyo na. Mwema lenyone tezimara. Nchidamu. Aba wandisa baluwa. Nga muzi wandikila ba center ba mwe. Muzi wandikila ba MP ba mwe. Muzi wandikila embassy zenja ulo. Okwe tolensiyo na. Kukubuzi wako sabasajia kabaka, mwe bali nyomo bali dedara, mugende maso. Nchidamu, buli ya wandi, sebaru wangano mwana wa muwandi, ikidina buli yomo, nemozi sindika ku embassy zezenja ulo, nemozi sindika kuwa kukonsulate zezenja ulo, nemozi sindika mba emu pini mba senita, okwe tolensi yu na, mwe bali nyomo, mwe bali dedara, temo jago uko.
abagenze kututa handu ezebi chongli betuwa yo gedeko mwebali nyomu bali ledalo koro mwri mwogo entasi mwebula ajwa mugende maso na bagambi yubi okuluwa nyisabinji nyo echo okuluwa nyisechi singobu kuli chivaita exposure or to expose the dictator mwebali nyomu bali ledala out of the door ne system ndaji tugedo kozisa bulikomu ledie na goba wamba tuleme koma kupostinga ku TikTok ku Facebook ne ku free Twitter njaka na tutandiko kula chituita profiling nga buli muntu yenna wambibwa mu Uganda nga wanchuka chuka tufuna manyage ebifana nye details na ba mkute wangeji wa mkute mu era tukule chintu chichimu tuandikile ba MP ba ambassadors tuandikile migration department ezabu linsimu oli mujitegeze nti mu Uganda chituba ganti bawamba abantu bawamba ono bawamboli bawambo nacho tuchikole nti namu abaddukeyo ni mudduko okufuna obudda nga mudduse mu Uganda lwambeera mbi na kubatulugunya kino kibawa obujulizi n'okulaga ensi nti mu Uganda ekigyo kitokota si kisaanikire buli komule lina goba kwata temuko mabo postinga ku Facebook na ku Twitter na ku TikTok buli kitongole kyonna kyomanyi nti kyabuyinza mu nsi yonna mu kiwandiikire komule goba kutte bonna njala ko bazo mukulu Muganda fo muzungu baita Dr. Nico ngona wangalia mugwanga lya Dutch. Dr. Nico, please, I would like to thank you on behalf of all Ugandans, especially who are on social media or social media activists. Thank you very much for the great work you are doing, plus your comrades whom you move with across Europe, demonstrating against the Museveni's dictatorship and ongoing kidnapping and assassinations in Uganda. Thank you very much, Dr. Nico, and your group. Webali, detonate together kusasula. Kati, njana kusoka kwebaza. Njana kwebaza pa comrade mwenda, abali mu America, nadara abali mu Gwa, abali mchimu, mu province jibaita Boston, oba Waltham, na abali mbitundu ebirala ne okusingira da abali Boston, Waltham, batata bakoje basenga baganda bange mwenna mwebali kola mulimu kwa ku demonstrating gwe kwekalakasa mwebali nyomo balire dala temujango oku abachara abakulu abami abakulu abavubuka abana abato mwenna abagalo wakabaka nenchuka chuka mwenna mwebali nyomo balire dala I salute you mwebali nyomo balire dala bwenva ongeda gena mugwanga lya Canada esazi no twogerera e Canada bali mukwekalakasa kati banyoga na balinga mbikumi bisatu bakutte bende wale na bulichimune posters na bagenda bali mukweka la kasa kuokuwamba okutulugunya okutta efuga bilionane corruption bi mu Uganda sazo tuogere sazo ba comrade bali mu gwanga lya Canada bali mukweka la kasa kati kale mwenda bali mu demonstration iyo I salute you bali nyomo bali mu keeping on tweta agency ya fengeze miti mu mikonde jaba nansi bwenva njara kwebaza ba comrade mwenna abali mu Geneva mwena abadoro ale wagenza ku streets za Geneva, Switzerland, mwe bali kweka la kasa bambi. Mwe bali nyumo bali ledara. Mwe bali kola mulimu gwa kweka la kasa. Ibifana nyisobodo ofuna ko bitonotono. Kali mwena abadde Geneva mbebaza, mwe bali kola mulimu ogo. Nabe nabage mwe bali kola mulimu ogo. Please mwe bali nyumo bali ledara. Abali Geneva mwena mwe bali ledara, mwe bali kola mulimu ogo. Abali Canada fute je mufunyo bodde bugenze ne mwe bali nyumo bali ledara. So abadde Geneva so abadde Geneva mwe bali nyumo bali ledala then abadde bali badde Geneva kati abadde Bungereza na mwe bali nyumo bali ledala kamalo kula abadde Bungereza basobodo funa footage wano abadde Bungereza na mwe bali nyumo bali ledala alright, mwebali nyomo bali ledala, abali Ebungereza, mwebali kweka la kasa, abadde Geneva mwebali nyomo bali ledala, abali Canada right now mwebali nyomo bali ledala, abomu Amerika mwebali nyomo bali ledala, South Africa na mwagenda chiko na mwagenda nsiyo, naka tudambo to kweka la kasa, tuko yefuga BNC ya fe. So mwenda mwebali nyomo bali mkola demonstrations across the world, mwebali nyomo bali ledala, temo jango.
mazo bebaza kati njalo gena kuba Twitter warriors mweneba Twitter warriors abakola day shift night shift mwebali nyoba lile dara okurepresentinga obakorepresinga muganda fe Faustin Masaba achali mu nkomyo esawa zino mwebali nyoba kubanga mukolo mulimu mugenda ku Twitter handles ebitongole bya manyi okureportinga ebikolo bya Museveni mwebali nyoba lile dara era tuchadimandinga okutibwa kwa muganda Faustin Masaba yawambi wanebaganda bafobo nabali makomera mu ngeri eyekikolwa ekyo kutyobola eddembe ly'abantu mwena bakomera bali makomera manyi video zaba zibaga matukola video mwena mubere bagumu fetu chakolo mulimu gwo kuba demandinga omuli Olivia Lutaya bamachete mwena bakomera bali makomera please temugwa man no mazi era tugenda maso nokuvumirwa ebikola byokwata banda Uganda abalwanira eddembe lyabwe okulira muganda Fono Madoi Latif omutunzi wengoye ezomulembe polisi na amaje go bakutte ne bamutwala mu nkomyo yono mwamutegeddeko muganda Fono Latif Madoi ne bamukutte musajja watu akozesa byalani mpiso na uzi ne bamukutte bamutwala mu nkomyo yono wano Neba amukutte olw'okutya kwa Museveni kwalina nti ensi emufukidde ekizibu ng'abantu bamukooye. So mwena mwebali nyuma balire ddala abakoze omulimu ogwo. Kati awusagala tulwewo njagala kubategeeza ekigambo kimu. Mbasomesezza ebbanga lingi nnyo nti lwe tubeera n'ensonga ennene Museveni akuleetinga out diversions. Mwampulia bulu unji nyo. Museveni ya kuritenga diversion. Sagara tugumu diversion. One, bakomredi mwenabali ku social media across the world. Nga mkula video ezibanja Ssaabasajja Kabaka. Mbasaba n'obuwombe fute muziki za wemo kutewewa. Gwewe nakula video go demanding okubeera okwa Kabaka jibamu wambile wa mulete. Tozi kiza tewakulia sente. Ngenda basaba ekigambo kimu. Nabanyumizaka akagero kano omwaka oguwedde nti abalamu tebateesiza mbafu n'abafu tebateesiza mbalamu nkiddamu nabanyumizaka akagero omwaka oguwedde nti abalamu tebateesiza mbafu n'abafu tebateesiza mbalamu okitegedde bulungi nnyo bw'oyitanga kulimbo n'owulirange emirambo girimu kuteesa tokyamanga kubanga jyagala ogyegatteko okitegedde bulungi ate temuyingira nga mbimba babizi kuba embizi beyagala ofaane nga jjo ngenda basaba. Ku social media mumanyi biki bigenda maso. Omuntu bwe mba mwamuzika temuddamu kuwa nsowera ya kirungu bwe mukisa gonna kujja kwetalira mu kwonoona. Jjukira zino ensowera zinoonya wali kiwunya. Kati wonna twalongowe bulula ensowera ya kirungu bengeze manya nti waliwo obuzibu temuziwa budde. Nenda basaba. Fenna baganda fe bakwatiddwa abambala okofira omumyufu n'abambala ovulo n'abateeka munda. Omukuru muganda fe Jimbe Spire nakola nasiga bukatuni bwe nabuta ku social media. President nakwata bukatuni obo nakola ko post yakozeeko ngavumirira obutali bwenkanya okukwata abantu batambadde engoye za magye ate ne baleka bano lw'okuba nti bakozi ba government ne basigala nga balina nga tebabakutte nga talina linnya lya muntu lya mentionings era nakirekawo nga kiri open olw'okuba nti abantu wano kye tuyita guilty consciousness ng'oli akimanyi nti is a state agent, state mafia ajja kuvaayo kubanga ali ku mission ya kuvuma Kyagulanyi ng'akimanyi nti ajja muvuma era batandise dda okuwana mpa president olwa post gyakoze nga tatali linnya lya kitegeeza nti omuntu aba yeekwesebwekwesi naye ng'ekyokukola akimanyi kati ngenda basaba muleke emirambo gife temuddamu kuwa mirambo mannya mugireke nkugambi. Bobango yita kulimbo ngo waliwo bafu bateesa toyingiranga yokubanga bafu bagalo beegatteko. Omufuta teesiza mbalamu n'omulamu tateesiza mbafu abafa mbazike. Period. Muve ku diversion. Mukitegedde bulungi nnyo ensonga yakubanja Ssaabasajja Kabaka na baganda bafu abawambibwa. Ebisigadde byonna simbe bano bakibala masima ibaani total nonsense of diversion. Tufokasinge. Kubanja mutanda wa Buganda kubanja baganda bafu bakola ki? Abawambibwa. Bisika tuwekele presidenti ne banne bajja kikola. Kati njara tutandike kubanga bwone tuina butono. Kasule tuwasanya ka Richard Spita Maigatu use. No mukuru akafananya kakano. Akafananya kakano kemba demba gaba tabadde kadda katigira kako. Kuno kuri kelinya Jimmy Spire.
Jimmy Spire yakubye kafana nyamuna Jimmy Spire yakubye kafana nyako kati gwe bilimu bwe bate bawandise ko linyalyo alino jolumba president kitegeza ngoma nyinti oyine ekizibu kuno te bawandise ko linyalyo nandi kulike linyagundi kati gwe bufundu kama kubanga nojja nolumba omuntu wano balaze nti abantu abapipo pawa bakutte abajeke enkofiira emyufu chokanga buno bufana ibuno buli mungweza amaje kati bakukutte ekikyale esobuzibu so kitina kuzibu namwe okitegeera. So, ebyo mbiveko. Kati njagala tutandike video ku speed ya hili. Nga tutandika ne Salongo Gamulengeja Mayiga. Felix Kulayigye kansubire nti otuuse. Kamba video kontono kwa video katandise. Kati tutandike video. Wasanya kwa Charles Peter Mayiga Salongo Gamulengeja kasula nti olibulungi. Twagala Ssaabasajja Kabaka mu ngeri yonna. Ne bw'ono okola emikolo ku mukolo, ne bw'ono oggyamu engoye mu bulange mmengo, obuli maawa ne tubulengerako, togenda tukyusa ndowooza yaffe. Kati onootera kutandika kugenda ku byalo kugulawo kaabuyonjo ng'oyagala okukwata amawulire, tekijja kukola. Twagala Ssaabasajja Kabaka. Gwene bwono okola program ku program tojja tujja kumulamwa. Kati njala duva ku ntono ndubatandikire. Omwami ono okumanya yebuzabuzanga afuka anaba. Yatuse n'okuyita ombaka weggwanga lino wentudde nenga awangalya Uganda kubanga ya ambasada wa Uganda wa ambasada weggwanga eryo. Wano wa ambasada weggwanga lino mu Uganda namukyaza mu bulange mmengo. Abekondo z'ensonga za mugamba naye ngera kugamba ekigambo kimukulu wasanya kalu Charles Peter Mayiga amanya ganze Fred Kajubirumbuye ne bwonkobera kugola Moses oba oli mu nsi kino teka mavuri ya Fred Rumbuye lijja kujja n'ebyenkola n'ebyenjogera okitegera bulungi nnyo kati gwe ne bwono oyita omukiise w'eggwanga lya wana ali mu Uganda ng'oyagala mu buli ebibuuzi byo ebikwatagana nange oba there is a possibility nti basobola okunhaniga oba mu Uganda kwe kunamira muzibu okunamira mu nzikiza. It will not happen, that it is very impossible. Tekisoboka okitegedde bunu tekisoboka kubanga gwe kennyini bana abasajja ba diplomat agenda okuva mu nsi okujja mu nsi gye bamusindise nga amaze okukola kye tuyita critical political history w'ensi eyo n'agikolako analysis biki ebiri mu nsi eyo amanyi buli kimu ekigenda maaso mu Uganda baani ba mafia biki batyo boogerako biki bakola buli kimu akimanyi nze Saturday mu meeting za muleke mmanyi ti ku bigambo bitono byayogedde tiyasusiza bigambo biwera dakika 10 nga ayogera naawe era ndoza buyaze mu kyemba ze yagenda yaga ono simu yaye mulwadde baba manyi so batategede ekyo omukulu nali useno genda nayita omukulu aki owaggwanga lya wano ambasada ali mu ggwanga lya Uganda ne bevumba akasibu n'abako bya mugamba bino bya bino bimukebyo katambya kabadi kenda kusobodo okulabako abadde tajjanga ko wano songa amaze mu Uganda omwaka mulamba omubaka wa Buturuki aze netunyumia kunsongeze njawulo Buturuki ene byafayo biwanfu ate bikulu nnyo naffe netumubuulira ebyafayo by'obwakabaka bwa Buganda nga bwe mukimanyi Buturuki nsi nkulu era waliyo emikisa mingi ne bannayuganda bagendayo nnyo waliyo abasuubulayo era naffe netumubuulira ku mikisa egiri wano ne kampuni eza Buturuki nyingi eziri wano ezikola emirimu abasizi b'ensimbi weebali tulowooza nti emikisa egyo giyinza okubeerawo tumuyitiddemu n'ebyafaayo by'obwakabaka abo bifaanana nengeri wamuyitiddemu byafaayo byalumbuye si bya bwakabaka wamuyitiddemu byafaayo byalumbuye si bya kabaka kubanga eggwanga weetudde teriina political history na ggwanga lya Uganda teriina political history oba ne relationship na bwakabaka bwa Buganda wamuyitiddemu bizibu byalumbuye naye ojja kuba bulungi tofaayo kati awo tuvuddewo ensetegedde tuli luddawa katandike bato bannayuganda mwenna
na baganda mwenda wali mbuganda mbala msiza kwa nsipente mwili bulonji mwe wale kora reina kuzo mweziri kumina msava za kwa kwa kumwezi kwa kutana mwaka bili abili mwene kwa nsipente mwili bulonji mwe wale kora mwili mwaku wanja sasa saja kabaka wankuba denti mwili mwaku buza buzibwa abantu wogele vichishinike na abe unzi sengebe undo wasanyaka uchala spita maiga njala kutegeza oinacho otama you are missing a point ngabo inakugami kuna kurokusatu abaganda boza njila kesa wazimu abali wakati w'emyaka ana kwana mwetano bakola ebitundu nsavu ku buli kikumi abaganda abali w'essaawa zino nkiddamu wasanya kaloli salonga mulengi japita mayiga abaganda bozanyira ke essaawa zino bebaganda bali wakati w'emyaka ana na mwetano bana abaganda tebalina kabaka yenna go bali balabyeko okujjako Ronald Muwenda Mutebile II abasigadde bonna tubadde tusomako basome era nga n'ebikolobero byabakolebwako nebyafaayo tubimanye kati olw'okuba nti olwo kabaka gwe tulabye nga tusinziira ku byafaayo ebyaliwo bakatikkira abeetaba mu bikolobero by'okutta bassekabaka tolina gw'ogenda kulimba Muganda aliwo essaawa zino ky'ogenda mmusiba akatambaala ku mumwa kizibu nnyo. Empisa jibali isa Ssekabaka Frederick Luwangula Mutesa. Tujimanyi babo wabutua. Empisa jibali isa Ssekabaka Chwa ne Ssekabaka Mwanga. Tujimanyi bulungi nnyo. Katito ina kugenda kulimba. Nga generation yeriwe sazono ya miaka na mwetano. Nga ya elabieko kabaka omusu. Ronald Muwenda Mutebi yo aso woku vili. Nga basiga debo na babatabusi. Nga tene isu letumanyi. Jajo ya kujamu ne mpalo duke. Takutokota wole. Echo olimba mukuru history tumanyiwa history tumaitwa musoma katone kabaka fenna basingo bwo gwe tulabiyeko mwana watu atabadde atuomera antiru mwenkwezenge lemozo ko chakala nyo Buganda katika bikuse video ndufuke taandike olwalero obo kuvajjo mwadde muzimu ulile bibozi ti mayiga yaze ku TV na gamba kabaka Uravi jama ni kuraba sobe. Naacha mako nagine na bibi yoku umulamu. Nenga febe tuwa wagamba da. Nibali te chifuwa na chumu tuwa genzo umulamu. Tuwa gamu na mwena bila ketu tugena baka ya nya. Nitu sirika. Na ye. Obulimba. Busoka tamba zima. Nega soka yo. Omukuru ono mkulimba tena ya mkwatida ansawo. Njana tugende mpura. Mwena abadde bagobera programu yange ebi mbuli mbulangi mmengo kati mwaka juwezena. Mbadde nzijamba bolira. Butia Museveni ruyajja abambu. Butia Museveni maige bajja abambu wako kabaka nibalita kaba sirikali. Nemba bulira anti Museveni. Nema iga bako lenteka teka eja abambu wako kabaka nibalita kawo abasirikali babwe. Mwuri deko omusajja gubaita Edward Ssempijja. Yabi nyisa monsuwa na duka. Ngoe bade baganti ya kulida wa sirikala wakuma kawaka. Omukuru Felix Kulaije ya gambi buati. Uliliza bulungi nyo. Na yenge icho tunashikora katutuma. Abasolo kutukida, abatukida jova. Oba urutukisubilo kubira, bakutegezi. Bezi na kwenye nako habili mwuru. Ngurutumu. Bara awe without official leave. What you hear are all. Kati awo. Bwezi mara botuma kutuma message ya all. To take a board of inquiry. Official no wachi yabula. Da yabula, uwa yabuzi wawo. Kwa kina nukua aduga nti yabuzi. Ninge yabuzi wawo. So, we leave. The channels of tuleka en okuno nyeleza kubere kugazi so butuma lukuzura nti dala kiyabula nga tumuja kustrength uruwa wafuse disata kati disata ofisa inakuwe njawa number B butumi huumulimu uwe njawa special duties nga sempijja gwabaddeko kapiseni sempijja at
ate oyina obuvunanyizibwa bwankizo nti wanu wakwasa obuvunanyizibwa obwenjawulo ete tugenda kulwayo budde butono mukulu Felix Kulimbaje azini mukulu Felix kulai je kigambo lai kitegeeza kulimba kati mu Luganda otuganti Felix Kulimbaje mu luzungu ni kibira Felix kulaije is good at lying but no worries wasanya kalu Charles Peter Mayiga njera soka kutegeza nti tugenda kwambula no remote bureke wetu tutia video yetandisa abadde bazibango berere banga byonna nzisemba gamba nti omukulu ono Edward Ssempijja yabadde akulira ekibinja ekikuma Ssaabasajja Kabaka omukulu ono yetaba mu bikolobero okuba nti abadde akumira Ssaabasajja Mbuwambe omukulu ono yetaba mu bikolobero ebyokubbanga ebyamaya bya Ssaabasajja Kabaka mwe yabbira n'ensimbi enkalu hadi cash mu dola jiddamu omukulu ono yetaba mu bikolwa ebyokufutizanga Ssaabasajja Kabaka atamukkiriza dda okwetaaya ku biragiro bya Museveni omukulu ono abadde ng'asomola ebyama bya Kabaka ng'aliwa muyiga muyigana bitwali ya Museveni era omukulu ono yetaba mu kikolwa ekyokubba ensimbi za Ssaabasajja Kabaka enkalu eza dola n'abula nazo kyatinkula akabanzi ka Ssaabasajja Kabaka n'agoba omusajja ono kuba mukuuma Mayiga n'asindika gaayo ne Tanzania ewaabwe eri embaziba agenda afune ku ddagala vuomwange era yamala wiiki nga bbiri n'akomawo bw'akomawo n'ayagala dde ku ki ku gaadi ya Kabaka Kabaka namuga ntaye omukulu ono n'abeera mu Mmengo awo nga waali kati wabadde mu Mmengo awo nga waali Mayiga ng'akimanyi bulungi nnyo nti omusajja ono amanyi ebintu bingi ebikwata ku Ssaabasajja Kabaka n'ebikolobero byeyakolanga ku lwa Mayiga kati njala sooka bazzaamu katono emabega nsooke mbalage bulungi nnyo mu nkola entuufu ey'amagye ne UPDF Act esoma weti omusirikale yenna owa UPDF mukama we yabeera CDF ompulidde bw'abeera CDF buli kintu kyonna kyakola alina okulipootinga ewa CDF y'alina omuwa olukusa okukola ekintu kyonna naddala nga kisukka ku dute gye bamusindika okukolako omusirikale wa UPDF yena takkirizibwa kufuna orders kuva wa private wa muntu gwe bayita civilian kati njala soka bategeza ne mu UPDF act eteeka lisoma nti any serving UPDF officers is not allowed to cross any border of Uganda without authorization from his boss eteeka erya UPDF act litegeza tere musirikale enda wa UPDF akirizibwa kusala nsalo ya Uganda nga tafunye lukusa kuva wa CDF oba akulira amagye sibwe guli era etteeka lisoma nti omusirikale wa UPDF tateekeddwa kufuna oda kuva wa muntu yenna owa bulijjo takirizibwa kati amagye gavulira gagamba nti Ssempijja yabuze talabikako era bamunoonya olw'okuba nti ekiri Mmengo kitokota si kisaanikire omukulu wa Ssempijja kalu Charles Peter Mayiga ng'asinziira ku mitimbagano gye yagambye bw'ati bwe mitimbagano gibadde mingi nga already kati awakanya echa am a spokesperson kulaije nti si kituufu yagambye bw'ati kansuka mbasomere muliga the prime minister of Uganda Charles Peter Mayiga Ssalonga Mulengeja has said that the head of Kabaka Protection Unit did not disappear as alleged by Afande Felix Kulaije, who has already declared him a wanted person. Ssalonga Mulengeja Mayiga said Captain Edward Ssempijja went for further studies abroad. Officially wrote to him about, however, sources say that Ssempijja flew to the exile in South Africa after being implicated in money deals in Mmengo. What about that? Nti afutubadde ku bwakatikkiro wa Buganda Ssalonga Mulengeja wasanya agambye nti omukuumi abadde akulira ekibinja ekikuma Ssaabasajja Kabaka teyabuze nga omwogezi w'amagye Felix Kulimbaje bwe yagambye
ngabo ya mulangi denti ya buze inti laba mwetaga. Sara nga mulenge jayongira maso na agamba nti Captain Edward Ssempijja yagenze ku misomo emitongole ebweru era yengo omuntu yamuwandiikidde era nti yamufunidde sikala. Katika amba nyonyole. Teri muntu wa bulijjo asobola kufunira scholarship mu sirikali wa UPDF. It is impossible. Era teri mu sirikali wa UPDF asobola kufuluma ggwanga tategeeza mukama we. It is impossible. Ekyokubiri, omusirikale nabo bagenda okufuna scholarship eyiva eva mu UPDF nga bamusindisa ogenda okusoma bwe bange eri private nga iye ebeera y'intaano mu ggwanga wakati. Kati Mayiga bw'agamba nti yafunidde ono scholarship ng'ani era ye ng'ani, oyagala kungamba nti Mayiga kati osinga CDF w'amagye ga Uganda era osinga kulimba gy'obuyinza nga yavuddeyo okola statement, ani afuulingaani? Kamba somero y'Oluganda egamba bw'eti, afutubadde ku bwakatikkiro bwa Buganda avuddeyo n'atangaza nti akulira eggye erikuuma Kabaka erya Kabaka Protection Unit Captain Edward Ssempijja teyabuzeewo nga abali ebweru oluvannyuma lw'eggye lya UPDF okulangirira nti ono anoonyezebwa. Wasanya Karisano nga mulengejja agamba nti ono yagenze ku misomo emitala w'amayanja oluvannyuma lw'okufuna sikaala nti era yamuwandiikira mbutongole n'amutegeezaako ng'omwogezi w'amagye lya UPDF Sox Fashion Quick Fly gye wavaayo nga Quick Fly gye yavaayo n'ategeeza nga 15 Mayi nti Captain Ssempijja yabulankanya okuva mu mirimu gye era anoonyezebwa. Kati mukulu ani alimba bonne? Kati mutegedde bulungi? Kati ndi wano kutegeeza eggwanga muwulire bulungi nnyo. James birungi kw'oli, Felix Kulimba gye kw'oli, Bannayuganda kw'oyo bali, kamba w'amawulire amatuufu. Omukulu ono Captain Ssempijja mbagambi ya ba ssente za Ssaabasajja Kabaka n'ebiwandiiko eby'omugaso byabadde ng'asomola n'abiwa Mayiga, Mayiga n'abiwa Museveni. Era Kabaka yali yamugoba dda, abadde bazze bangoberera. Kanjala tegeeza Felix Kulimba gye ne mukwano gwo Charles Peter Mayiga kumwe simanyaani asiwazaani. Mayiga tusobola kubanga alina obuyinza obusinga bwa CDF. Kati wuliriza. Njala tegeeza eggwanga n'abantu mwenna mbategeeze nti omukulu ono Captain Edward Ssempijja ono yafulumye eggwanga lya Uganda nga twogere essaawa zino ali mu ggwanga lya America. Eno gy'agenda okuva ayingira eggwanga lya Canada mu biseera ebitali byewalako ayinza n'okwekoonaako mu Europe, so singa bwe bagenda nti ali mu South Africa oba nti tannafuluma kuba soseze muyina bbiri nti ali mu ggwanga lya South Africa oba tannafuluma yeekwese. No, omukulu ono yayingidde dda eggwanga lya America gy'agenda okuvayo solose Canada mwenza n'omuli ako ku Europe gye bujjawo katono nnyo. So njala tegeeza Bannayuganda mwenna n'okuma kutukwa Ssaabasajja Kabaka mutegeeze nti omusajja yakunyagulwa n'akutulugunya mukulu Edward Ssempijja kapteni yayingidde dda eggwanga lya America era gy'ali ali abutaala kuba temusobola mulaba atambula yeekwese n'olw'ensonga eyo. Muwulirize bulungi ku nsonga tebakulya ssente zo. Naye buli muntu ogenda kwebuuza, ono yasobodde atya okufuluma nga tategeezezza bakamaabe? Ekyo ku mbeera eriwo ya Ssaabasajja Kabaka buli muntu amanyi ebintu bya Ssaabasajja Kabaka ng'amanyi nti giyinza omuwunyira ng'ate abadde ali kumpi ne Ssaabasajja Kabaka oba ng'akozesebwa n'oba musiru mutooletoole nawe oyinza okwagala obinyiike mu nsuwa bikugwe enkoto. Bwente bwe njokugamba engeri gyafunyemu visa simanyi, sijja kulimba awo mba nkulimbi. N'ekyo wamanya ali mu ggwanga lya America bw'anaava ayingira eggwanga lya Canada. Kati Felix Kulaije tebaddamu kubuzaabuza mu musajja ali mu Uganda yeekwese biki. No, he's in USA, from there is going to head to Canada, but later on he can end up in Europe.
according to my sources. So ndo zamote gede wako. Kati waliwo nensonga era jembali tumumanyi kandi bategeze. Okusinzira ku sources zange. N'omuwandiisi wa Kabaka ow'ekyama n'egwe yagoba. Omukulu Douglas Mukiibi. Naye abadde abuze okuva olukiiko lw'amayiga lwe yayita mu Bulange Mmengo gye bamukunyiza ebibuuzo okumubuuza Ssaabasajja Kabaka gy'ali. Omukulu Douglas Mukiibi ne Kabaka era yamugobangamu kubasomola ebyama bye. Ne meeting oba olukiiko olwali mu Bulange Mmengo olwaggwa oba olutuula lwa Buganda olwaggwa. Akawungeezi ako, Mukulu Douglas Mukiibi ne Mukama Wasajja Charles Peter Mayiga, kamera zange z'abagoberera okuva Mmengo ne ziboolekeza mpaka ku Sheraton Hotel mu Gardens we baali batudde ng'ado basinkanawo Christopher Damolira, James Birungi n'ebitongole abala okuteesa kye bazzaako. Ono Chris ono bwe Mukiibi emmotoka yamuleeta yali ya UC Muzimanyi za State House. Ne bamala okwogera baayogera bingi nnyo omulina okuba nti bagenda kyusa mu nkola gye bagenda kutwalamu ngeri Ssaabasajja gya Kabaka gye bagenda omujjawo. Meeting eno olwakomekkereza Mayiga yali asebate basobole okuzza mabega ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Namugamba wasayininga endagaano tetusobola kuzza kigango kyonna ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Abaganda abatali Baganda abatadde pressure kukubanja kwa Ssaabasajja Kabaka. Ne muteeka abasajja bano ku pressure. Ku lunaku olwennyini lwali wakubiri ng'olukiiko luwedde mujjukira bulungi nnyo. Emmotoka eyaleeta omusajja ono Douglas Mukiibi yamuvuga emutwala mu ggwanga ku kisaawe mwe yayitamu n'ayolekera mu ggwanga erya Canada. Eno mu ggwanga lya Canada we wali omusawo gobadde bakozesanga okujjako eddagala erisobola okuzzaako katono emisinde okusaanyizibwa oba okufa kwa Kabaka kubadde kutambulira. Era omwami ono mu ntambula ineseere ze baamuwa baamukwasa obukadde 48 okugenda okukola ku nsonga z'okufuna kye tuyita reverse antidote esooka erivansingemu katono ku speed Ssaabasajja Kabaka mwadde akola ki mwabadde afiira. Yafuna obukadde 48 era omwami ono ennaku bbiri mabega mubadde temukyamulaba bantu wonna mu nnaku bbiri mabega yakomyewo ng'era bebamu ku delegation egenda okugenda okunoonya Ssaabasajja Kabaka gy'ali basobole omuwa eddagala lino lisobole okulivansingako ko katono ku speed Ssaabasajja Kabaka gy'abadde akola ki gy'abadde agenderako. Mazima ga Katonda buggulu nga n'obukuba butonyerera. Wasajja Kabaka Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja, John Katende, Kiwala Bimale, Sarah Kagere, Agnes Nabaluga. Mwe mwenna ne Mukulu Bale Mugera bawasa wa Sarah Kagere mubadde mukimanyi bulungi nnyo ng'enteekateeka yammwe Ssaabasajja Kabaka tasukka ennaku z'omwezi 28 omwezi ogwokutaano. Mwenna mubadde mukimanyi nti empologoma ya Buganda tesukka ennaku z'omwezi 28 omwezi ogwokutaano mwaka 2024 nga mukimanyi bulungi. Olwakazito ke mbataddeko, olwakazito Bannayuganda ke babataddeko, olwakazito bazzukulu ba Buganda ke babataddeko, ne mubeera mu paniki muntu. Ne musindika ono omuwandiisi wa Kabaka, abadde omuwandiisi wa Kabaka w'ekyama agenda afune eddagala erisobola okuzzaako katono. Era mulimu nteekateeka egenda mumusange mumuwe eddagala at least asobole okufa omwaka ogujja mu nnaku ze mbaamu teeseteese n'esikati. Nekye simanyi nti kinaasoboka. Mwateekateeka ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogwokutaano guno olwa 27 ndoze badde buli ennaku 10 zokka musanyewo Ssaabasajja Kabaka. Era ng'okusinziira ku information gye nnina essaawa gye ndaga nti Bale Mugera, Sarah Kagere, Agnes Nabaluga, John Katende, Peter Mayiga, Apuli David Wasajja mwadde mwakoze dda ttiimu egenda okubeera nga ye administratinga oba okuteeka enteekateeka eziika eddamu okufuga Obuganda ng'ekigendulwa kyammwe kya kumakinga sure nti mutuula mu buyinza bwa Buganda emyaka emirala 20 nga teri abakoonako nga mwe muliidinga mwe musalawo ani afulumu Mmengo ani ayingira ani atwala kintu ki
nga abantu bonna basinga obungi mazo oba sideline nga buli kimu kimaze mwakola endagaano ne USA nga badde mayiti 28 omwezi guno ogwokutaano Ssaabasajja Kabaka lwebadde bamuboneka entamuye. Nga bw'omanyi bwe nakugamba nti bw'olabanga omwana omunafu ewaka atandise okukola emirimu guno naguli n'ogwotamutumye manya nti waliwo ekimugoba ate kiba kinene. Bassabo ne bannyabo, emikolo Mayiga gyali mukola mbolange emengo tegibangawo. Mukolo after mukolo, mukolo after mukolo, mukolo after mukolo. Nabagambire ku lwokutaano ajja kufuyita olukunga lw'abavubuka babateekemu ssente era akole dynasty ye na buli kimu ng'alina kikola nga bw'alina kikola mu bulange emengo ate lwadde luludde mayinzi mbawa information nga ne n'obujulizi kwe buli saagala balimba nti ate gundi yayogedde kino nga tekiriko bujulizi. Basawo ne bannyabo nyongera okubalamusa erinnya eryange Nzinamale Vivian nga ndi munnamateeka olukiiko olukulu olutwala abavubuka mu Buganda ate era nga ndi omuweereza wa Ssaabasajja Kabaka yasiima neegatta ku kitongole kya Ssaabasajja kya CBS nga kuli ebyamateeka. Abakulembeze abajja tubayozaayoza tukakulabira namugenda okulayira nsaba mutegeere nti ekirayiro kye mugenda okuba leero kyekiraga entandikwa y'obuweereza bwammwe mu butongole nga musuubirwa okuba abeerufu buweereza nga muweereza n'omutima gumu n'obumalirivu ate nga mujjukira ekirayiro kye mugenda okuba leero budde bwonna bagaliza buwanguzi kagende straight mu mukolo gwenyina okuvuga. Saagala kusala kigambo naki nga sina bujulizi. Olunaku lwa jjo bwe mba seerabidde ennyo Mayiga n'akabinja ke konna omulidde mapuuga mapuuga Masayas yabadde ku yadde ku yenyini Mayiga yabadde ku BBS Terefina nga ono mukozi we ambuza ebuzo eri ku kinana mu mwedaka tonyeze bbiri mpuuga de mapuuga nga jali oba ku kinana munaana ngeri waliyo Abedi Mwanika eno simanya wala nga waliyo Joyce Bagame Mmanga bonanga Buganda bagifudde bize naye nga kikyennyo kye mukweka akatali kabba magumba oliosula mu mulyango spidi ng'esuse. Njagala bagambe ekigambo kimu musindisa abantu okutiisa abaana bali social media butayogera nsonga za Kabaka fenna tetwewunzise nga biwuugulu. Nkugambye abaganda abali myaka 4-5 bakola ebitundu 7-5 ku buli 10 abalabye Bwakabaka Ssaabasajja Kabaka olwali mwera mutabi w'okubiri abasigadde Obwakabaka bwe basomako busomi engeri gye bwasaanawo n'ababusaanyawo babamanyi kati tosobola kubuzaabuza bannayuganda. Sente osasudde bannamawulire osasudde TV osakoze buli ky'okoze okubuzaabuza abantu sebw'olimba. Tetugenda kuzikiza. Njagala musabire nnyo omukuumi Kabaka gwe yali yeesiga ennyo omukulu Musaazi. Tegezeddwa kusoseza nti Musaazi naye yaweebwa obutwa nga tebajja kukkiriza abeerewo naye kuwa bujulizi. Musabire oyo musajja naye wa UPDF bamutwalako essomalia nga baagala muzikirizeeyo nekigaana mutwalako Karamoje nekigaana bagezaako omukusomuyingizeko nekigaana basizeeyo muwa Kanyoka wulire naye agedde mukama awe naye ekikutta obudde kigenda bota. Mayiga ne bw'onookola otya omala biseera tolina ky'ogenda kukola ekyo kyonkikubuulira tolina ky'ogenda kukola. Bino ebigambi wagambye ng'oli ku CBS bino ebigambi wayogedde nga bakubuuzizza njagala ekintu kiri kye mbadde mbasomesa kye bayita facial expression ne body language mukire bulungi nnyo. Kansoke mbazanyira katambe kano ke yayogera nga ayogera ku Kabaka Ssekabaka Kintu mulyoke mmanye kino kye bayita premeded statement emboozi enteeketeeke nga bateekateeka ku kiki ekijja nkabaddira mu buddizi abaleeta kankabazanyire abaleeta enjogera ya Ssaabasajja Kabaka awangaale baali nnono Kabaka Kintu bwe yamala okutereeza bino bye tutambuliramu leero n'agenda okuyigga teyadda
Beyalina abone bata yogera baga mbagambi chintu wabuze abambaga mbaba mutila yu abalalanti insolo zezamu tanga ayiga na ye oroku baba hatia nyo baga mbagambi samusajia kabaka wangale abali yeye mbali valime kuroza anti mbagambi kudemu wa mutawana gechata andikile miaka tugenda murukumi. Nina akantu kesa kuata mwao. Mukuru owakabano mahega. Abale tengombo egama anti saba sajja kabaka awangale yali nonono. Waliwe bintu biri byanjawulo. Ennono yanjawulo n'abantu. Ennono yanjawulo n'abantu. Sako bulombolombo. Ompulide bulungi nnyo. Kati we tuva no gamba nti Ssekabaka Kintu bwe yagenda yali alaze yabula n'ekigambwa nti yagala agenze kuyiga ensolo n'emuttirayo taata munnange owakabano teri kabaka wa Buganda yeyigira mu Buganda tabangayo mbyafaayo kabaka bamuyigira buyigizi nga n'ekika ekiyigira Ssaabasajja Kabaka kimanyikiddwa n'ekirunda enteze kimanyikiddwa n'ekikola buli kimu kati ogambe nti Ssaabasajja Kabaka Kintu yafa ng'ensolo zimusa agenze kuyigga mayiga kugaba Abaganda bw'otulaba kamatu otuyitira ddala biwuguru Kabaka wa Buganda ng'agenda okuyigga kale yagenda okuyigga n'afa ng'ensolo emusa beyagenda nabo ne bakomawo ne bakugamba nti we wava ekigambo nti Ssaabasajja Kabaka awangaale boteba ne mu majje komanda akulira amajje kimubeerera kizibu nnyo okudda nga bataliani ye wabasirikale bonna be yagenze ne bafudde. It is impossible. Era ebisinga obungi balwana mpaka bona we battibwa. Tosobola kuŋŋa nti yali akulidde ensolo ya mutaba ne bakomole babanyumiza emboozi eno. Mayiga bakabaka ba Buganda bonna bayigira era ebika n'ekika ekiyigira kabaka weekiri kabaka tayiga bayigira muyigire kati mu abanyaluhanda abaaka bano abatasobola kumanya bulombolombo na nnono mutuleeseeko obuzibu kati gw'ogamba nti abaagamba nti kabaka awangaale bo baawonawo batya gw'oza lwaki tugamba nti wendigwa waligwa kadi yeyagwa boni badduka abali bawe nokulembera kanka badirimu abaleta enjogera ya Ssaabasajja Kabaka awangaale bali nono Kabaka Kintu bwe yamala okutereeza abaleta engombe egamba ati Ssaabasajja Kabaka awangaale bali nono ennono si bantu ennono si bantu nedda abantu n'ennono weeri ennono tugoberera ngoberere ate tuyiganji gye bagitusomesa naffe tutandikira okuyiga waawulurambw eno tugenze mu maaso bitutambulira muleero n'agenda okuyiga kabaka teyadda teyadda beyalina abone batayogera ani bagamba kugamba ekintu abuze abambaga mbaba mutirayo abalala nti insolo zezamu tanga ayiga na ye oroku baba hatia nyo baga mbagambi Ssaabasajja Kabaka awangaale abali yeye mbali valime kuroza anti Buganda ikudemu wa mutawana abasinga bagamba yafirayo bamutta abalabaga nti insolo zezamutta mahega mu Buganda kye tuyita okuyigga tumala kuziga bwe tumala okuziga ekituzigisa kye kino wano kanji kunyonyola mukulu mahigo wakabano ekituzigisa kwe kumanya kika kya nsolo ki kye tugenda okuyigga era tugoba bufu bwa nsolo eyo na bigere ne tumanya nsolo ki twawulengabi twawulembogo
twawula buli kisolo kyonna ebigere byakyo ne tumanya ensolo gye tugenda okuyigga efaanana etya, ne tumanya ekisaka mweri, ne tumanya obudde bwegenda okulya oba okunywa n'okudda okwewunzikako, then ne tujja oba tugizunduukiriza ku makya oba kawungeezi nga tukozesa embwa, entuula n'amafumu. Teri Muganda asobola kwenganga nsolo esukka mwemu bw'agenda kuyiga nsolo zisukka mu kkumi mbu ensolo ze zaamutta zaali mmeka. Kwera tugamba nti Kabaka Kintu yali musiru nnyo, ogenda okulumba ensolo ng'ali wamu ng'ensolo zisukka mwemu. Tumala kuziga oba okuziga okumanyi simanyi musajja wattu, tudde mu kifo ekikyama okuziga okumanyi. Okuziga kale mu luzungu okuziga kubayita ndoza. Nkikunyonyola ekya mu luzungu. Ndoza naligeti kuwandi kusufangeti okukola research. Okukola research ku kintu ky'ogenda okutta naddala ng'ebisolo. Kati Abaganda kwe tuta okuziga osooka n'ogenda na kadigoboga nti sigenda kulwako. Katugende wano. Bino bwe wayogedde ng'oli ku TV. Njala mutunuulira bodera ngwe gy'olulimi lw'omubiri amaaso egeri yafumyamu bigambo then tukubanja labatira masimu nze ekyebisanja sikimanya nkono mu Bwakabaka naye ndowooza owekitiibwa Walusimbi bwe yakwasibwa Ddamula okwogera ku okwasooka nga Katikkiro mu lukiiko ndowooza gwali mwezi gwa 2028 si yeno gye njagala. Sore monde monsonyo mukato si yenjagala nyenjagala yino. Yenjagala yino yino. Sawa sajja Kabaka wa Buganda. Eh. Ali akia. Sawa sajja Kabaka jali. Mhm. Ayogera okuba obulungi. Lida. Nabagamba mu mwezi ogwo kunanga mukaaga. Mhm. Nafulumye tuwandiko kya maudi. Nayogera ke ya ba maudi. Sawa sajja ali bweru. Mhm. Yali ali bulaayo eyo magenzo okulaba abasawo be nga baagala ababeere kumpi ate ndoza kati mwamulabye nga aliko ennamibia jali naye abasawo bakyamu bamulondoola tebaagala dde ku mirimu kabalabe ngaay'omuzamu okutuusa bw'anaabeera mu mbeera b'abasawo gye balowooza nti asobola okuddamu okukola emirimu gye egya bulijjo. Abantu bangi tebamanyi nti Kabaka alina emirimu mingi oba abantu balowooza nti Kabaka akeera n'atuula mu ofiisi ye n'akola emirimu era alina emirimu mingi nnyo era tumuwa lipoota mpitirivu n'ebintu ebyokusoma na biki bingi era bimukooya n'okulaba abagenyi. Kabaka alaba abantu bangi nnyo abatajja mu wano ku terefayina kale emirimu egyo giba mingi gimukooya okusinga abantu kye balowooza. Abantu boola okuba balaba Katikkiro buli wantu balowooza Kabaka tayo kyakola baga nti Kabaka aba akeera kukola ki Kabaka akeera kukola kati abasawo tebaagala akole emirimu egyo kubanga bw'okosekamu oluusi kyagala n'owummula ate emirimu gya Kabaka oluusi giba gya kulowooza. Omanyi abakulembeze emirundi mingi baba ne n'omulimu ogwo gwetaaga okulowooza n'obaako by'osalawo. Abantu bangi tebamanyi nti obwongo okubukozesa kikooya nnyo n'okukozesa emikono. Singa obadde okubiriza enkiiko n'abantu bwe baba bakuwadde empapula ezirimu ebirowoozo ne bakusaba osalewo oba owagule ogenda okuzibya obudde ng'okooye. Kaakati abasawo tebaagala akole emirimu gya ngeri eyo, baagala awummule buwummuzi okutuusa lw'anaabeera mu mbeera nti emusobozesa okukola emirimu gye nga bwe gwabanga edda naye nga gyali era alamula Obuganda abulamula bulungi kati awo kitiibwa nange nkubuuliza naye bw'okola emmengo oba ebuuzo ebitutomere ebimu nga tetusobola biddamu ebimu nga tusobola biddamu ku sande wiiki eno olunaku sijja ddu era gyali alamula Obuganda abasawo bamugamba agende Namibia kyokka nga ffe twayogera ndi Kabaka agenzewa agenze Namibia era bamulondoola. Kati mwana mulenzi weekoza ebintu emmengo wano saa bwolwava e Germany nga ffe twayogera nti ali Namibia nga gwe toyogedde nti kale ali Namibia basabe bamulondoola ali Namibia
era takirizibwa kukola mirimu essaawa zino mbukubanga ayina emirimu mingi nnyo era laba abantu bangi nnyo nga bukyanga abalaba ddi wagoba buli muntu yenna nabalangira nabambejja n'abaana ba Kabaka bonna tebakyalaba Ssaabasajja Kabaka emyaka gino gyonna tebakyamulaba abataka tebakyalaba Kabaka abalangira bambejja tebakyalaba Kabaka na buli muntu akyalaba Kabaka kati biki byogera musajja gwe tetugenda kulwawo kati mumpulirize bulungi nnyo basebo ne bannyama nze kisooka sitiisibwatiisibwa oba oli mumbejja oba oli mulangira oba oli munnabyabufuzi oba oli munyarwanda atayagala Buganda ng'oliyo olowooza nti osobola okuntiisatiisa ku nsonga za Buganda nkugamba nze sitiisibwatiisibwa kyekisookera ddala ku lwa Buganda lwaki kinkakatako nga muzukulu wa Buganda okulwanirira eggwanga lyange n'okulwanira Namulondo ne Ssaabasajja Kabaka tetujja kukkiriza bwa Kabaka bwaffe na Ssaabasajja kusaanyizibwawo gwe tusoose okulabako mu bulamu bwaffe tetujja kikkiriza bino bijja sigala ku record kati ggwe waliyo nga bakubuzaabuza olw'emikolo gye bateeka mu bulange buli ku nnaku ne gye bateekeka ebweru wa bulange ffe tetujja kubanga mmwe abamu abeewunzise tetuli biwuugulu tewunzika misana ekiro ne tubuukabuuka nedda essaawa biri mu nnya tubatula emisana tulaba n'ekiro tulaba kati mwenna abali mu kika ky'ebiwuugulu abeewunzika emisana ekiro ne mwoza nti musobola okutambula tetugenda kukkiriziganya nammwe oluwadde mba okukola ky'oyagala muleke okutiisatiisa abantu nga bwammwe mulina information era nga Ssaabasajja Kabaka ali bulungi gye mba mutambuza ffe bagamba nti Ssaabasajja Kabaka ali muwambe yawambibwa era ali mubi mutuleke okutambuza information akufumbira y'omutwe omufumbira abigire ne mwenkanya ki evumbe tetwandyetaaze nnyo muntu kutiisatiisa muntu aleese information bakutegeeza abantu bani naawe leeta information ng'okakasa abantu ku kiki kyoyogerako mulekeraawo okutiisatiisa nze wentuuse ne bannange batuuse katufuuse ebbwa lya mu mpatanya za makugu nnyo nennyiniro tasobola ddi ejjanjaba okuggyako omusawo nkiddamu essaawa zino we tukutte ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka omubanja n'okutulugunyizibwa kwa bannayuganda gy'ali tufuuse ebbwa wakati mu ntabiro ya makugunyu nga ne nannyini makugunyu tasobola kulya ejjanjaba kuba tasobola kweringizaayo okuggyako omuki omusawo kati mutujje mpola n'onjogera Luganda olyejjaga nti omwana asaasanyiza entungu onjogera Luganda ompulidde bulungi nnyo essaawa zino tufuuse ebbwa mu mpataanya z'amakugunyu nga ne nannyini makugunyu tasobola kwera bayiwadde okwejjanjaba okuggyako nga musawo yamujjanjabye ne bw'onooleeta endabiso gye muyita endabirwamu nti weerabeyo tosobola kwera bayo okuggyako nga musawo ompulidde bulungi nnyo kati abali mu kutiisatiisa simu biki bikibi mugende mutiise bannyammwe kubanga gye bali ffe tetugenda kutiisibwatiisibwa bikitegedde bulungi nnyo tugenze mu maaso olwali ennaku z'omwezi ziri 17 omwezi ogwokutaano omwaka 2023 ky'olimba obuko kyekibutta amaaso mulina abiri n'ennyindo mulina emu lwakuba nti eriko emigguukiriro ebiri kye muyita emidumu omumwa mulina gumu amatu mulina abiri buli omu alina engalabi ye ekola bulungi nnyo omulamuzi omutuufu atali azaamanya gwe bayita obudde mu nnaku z'omwezi ze njogeredde muyinza otutwala ekiseera ekiwanvuko nga temuzzeemu kubako kimunye ku Ssaabasajja Kabaka abasajja n'abakazi mwenna abali mu diaspora abali mu South Africa abali Namibia abali Botswana abali Luddawa mutandike okutindiganga abagenda okulamaga ennamugongo ennaku z'omwezi ssatu ogw'omukaaga mutandike okunoonya Ssaabasajja Kabaka oba oli musajja mugagga oba oyina mu ssente oba mukola mutandike okunoonya empologoma ya Buganda wonna weeri kati twagala kutwala mpologoma by all means tukooya akamanyiiro okusinziira ku information gyefunye muyinza okutwala ebbanga temuzze mukula ku Ssaabasajja Kabaka ompulidde bulungi nnyo kati ensonga zino muziggyemu omuzannyo kubanga twagala Ssaabasajja Kabaka
Mpulide bulungi nyo. Gwe na gendo tege kwa mkori mungereza sima isime Buganda sima Conservative Foundation dinner. Okota kota mgaru mwonde. Na watamza sima Buganda Foundation okota kota mgaru mwonde. Mpulide bulungi nyo. Muinzo tuare banga angate muzikuwa kochi mwenye kusaba sajia kapa kusundira kumteka teka yavano. Ibyo bibagambye muwuriye bulungi nyo bireba gente saba sajja kabaka agenze na bibi yakumulamu okumula kubera ke bangi gere saba sajja kabaka amumbere nyomule ye muntu yagenze ku vacation obo kuumula zezengwe ze yagendera mu kula matu ole se bulungi nyo tegere mbagambi nakuzo mwezi za zibadabiri munano mwezi gwo kutarwa sukawo ngete kateka yo nabajimara ngekuru wa Sara Kagere Agnes na Baloga David Wasajja omukuru bano bonda ba kamba mmenyi bulungi jjo Saronga mulenge je wasanya kalu cha Spita Maiga omuchara Sara Kagere Agnes na Baloga David Wasajja puli kuliko John Katende Wagwan Sibirwa kuliko David Mpanga na bala kabinja kona kali menga akabbi ke kali muteka teke abasobola okufuna access ku bantu abadde boogira kuno omutanda bajja kuulya nti Ssaabasajja Kabaka abatembali baamwetoloola yensonga lwaki musajja wattu asigadde mu mubanga mukitegedde bulungi nnyo kati otuvuddewo ensonga z'emmengo tujja kukwataganya ku Sande njagadde obadde ka brief story ne information kati mwena abali mu diversion nokole bintu information mbana nyingi nyone njagala mbazinyire ka kantu kano kokka gwenkamara then to take information but ntera masimu kuba masimu kasoke kino yoseri ne baganda bo abanyarwanda mulekera okwono na ekifananyi kyabanda Uganda mu nsi yonna nkiddamu yoseri tiba habulwa na akabinja kamwaka abanyarwanda abalina ka mentality mulekera okwono ekitibwa kyabanda Uganda niligasi abanda Uganda mudi denteza mumuzamba za masuti zili nyenyo zigenda mu nsiza wala bone mbazungu mona ligasi ya abasajja batukanga balina ka mentality tasobola mayiru zungu tasobola koyogerako nebyoandika tabimanyi mutandisa okuswaza history wabanda Uganda okwetwa lo Middle East nation nga mwasindi senteza mwezili masuti ziko na vulongoto muono na history wa na Uganda kazanyeka video kano nzanyina kali ya parliament isumula masimu mwadidenteza mwene muzamba za masuti ne zinyenyo zili mukono na image ya na Uganda across the Middle East mwa watu bali mu security sima bali mu hotel management tasola doko ogero luzungu e second 5 nenga munya Rwanda passport aina ya Uganda kao mentali tajabale tereji mwono njirigasi ya banda Uganda kabele munda Uganda nga wapise vede wama yoko gero zungu tulile nentezi mezibarese tatu sokele wano wano wakama iba mugude munga na ye kao mentali ndi yalini ete yalini nyo nyingiri musuti read this line, what is this? Read it, please read it, read it, what is this? I am asking you, brother, please read this one. What is this? Man, please. Okay, what is this? Name? Name? Mobile? No, no, there is this mobile. Don't know? Don't know. Really? Okay. What is this? Yeah, nah. Mobile. Nah. Hmm? Nah. Mobile. Nah. It's mobile number? Yes. Chusti? Hmm? Chusti? Chusti? Chusti. Okay, what your name? Name? Full name. Full name. So you're not able to read English? English?
cannot read? No English. No English. Only Uganda language? Uganda. Huh? Which language you can speak? Language? Hmm. No English. English is easy. No, eh? It's very slow. But you cannot read this very easy to read, and you cannot able to read this one. How I explain you? More than it. What's your employee number? Employee number? Double S. 70. 14. Okay, thank you. Mwadi dente ni muza amba za masuti. Ni muzi sindika Middle East. Ni muzi za mpululega senteza muzi. Ni zigenda zipama pama usa. Katu wando zendo vidi ya kubari kiria. Ngalibi gabi mwagenda bi ulila. Ulila. Okay, who meet you in interview? Interview? Oh, no. She's the one. One interview, it is not. Okay, you make interview or no? No. No interview? Yeah. Nobody meet you before? Okay. You didn't see me before, huh? You? Even online you didn't see me? Line? Online? Online. Online? Online. Kata? No, in your country. Country? Uganda. You seen me before? Before? My girl's PC. Sorry? PC. PC? PC. PC? Yeah. What is PC? My girl's. You cannot speak English? No speaking English. No speak English? Yeah. So who? Sorry. Okay. You pay money? No pay money. You pay money? In any agency? Agent? Agency. Yeah. You pay money? Yeah. How much? 60 million. 60 million? Yeah. How much dollar? Dollar? How much dollar? Dollar is now? Approximately how much dollar? Dollar is now. No, no, how much 60 million? 16 Uganda? Yeah. Million. How much dollar? It is now. Okay, you pay 60 million, huh? Yeah. 60? Yeah. Million? Yeah. Okay. And you didn't make interview? Yes. No interview. And you cannot speak English? Yeah. Sorry. Sorry. And you don't have experience? No. Security. Security? Yeah. No experience? No experience. You didn't work before security? Yeah. And you didn't see me before? Not before. You see me before? Yeah. Huh? No. No? Okay. Tell me what you know about security. What means security? Family is character giant. What is your name? It is okay. What are you going to work? My room is okay. Hadi. Okay, can you read this paper? Read this one. Read this one, this one, this one. Read. Read. You cannot read, huh? Yeah. Okay. You can write? Write? Write anything you know about security. No security. Anything you know about security, write here.
cannot write anything? Yeah. You cannot write. What's your name? My name is Shakaman. Shakaman? Yeah. What's your staff number? That was it. Double S 7014. 7014? Yeah. 7014. Yeah. Okay, thank you. Echebaita, sell a cow and educate a cow. Tunde ente owerere ente. Mpulia bulungi, sell a cow and educate a cow. Tunde ente owerere ente. Mweba sajja mwe. Muli ma office ga government. Nganda mwe kenyiri wazade mwabatu mwende ente. Mwa owerere ente. Yenso nga lwachi temoso wala kumaintaining a pressure banda Uganda. Babu zabuzo ni mbawa answer. Muli mwuchi mwuku kwata na kuta. Katimuti senteza mweze mwambazi za masuti ziri mkuta liga siya wana Uganda across the Middle East and other parts of the world mwisi indika hawa siru wa mwe. Baindigi nasi Uganda na baya kuma mpise vene asoguru kwe yogirako. Ni mwisi indika zinende. Ukona liga self. Saka la bali ya zamanya muna ansoniwa. Simo zitade. Choka passport ya ina ya Uganda ngate musajja mu Rwanda. Hello. Hello. Teacher Jebaliko. Nkali njabu na wejebaliko njabu. Nkali njabu na wejebaliko njabu. Kati zeko na kizamina. Mkona na Uganda kona jemuli. Nji amalubu zituga ulite. Evyo kola tubikoze. Tuko ye polotoko mu Buganda, tuko ye polotoko mu government ya wakati. Kati no wano wensabira, nti bulijjo tukungibwa abantu 12. Deta ave 12 bo, deta ave 12 bage, tugende storminge parliament. Tugende storminge Buganda, lukiiko. Banange tukoye, sisa tukoye. Omwana kyagulanyi tuli mu kumumenya naye nga bamwetoledde bonna nsolima. Kisha abantu nsolima ate tetusobola kiringinga gavumenti ya Buganda nga tetukiringinze gavumenti ya wakati kati wano wensabira nti fe twekolemu omulimu Obuganda bununula muntu mukopi ne gavumenti egenda kununula muntu wa bulijjo. Bananga abaana mwagala be kamule benkane wa kyenkana wa ticha ebyo bye byan kale tuyanza nyinyawa. Hello jembe kuweta mkanda wa kale sebo nawe jeba kenda chika bilibili tuita mbu wangu okay chitiwa ensonga yange jenja gala nangu kuongeza hako bigambo gambi yo tugambi yo ensonga ya maida wano wagambi denti Kabaka abasawo bamugamba takizibwa kubeera bagenda kukola mirimu biki nga wayogera ate kati Namibia yali agenze kukolayo ki obanga takkirizibwa kukola mirimu gyonna gyonna Namibia yali agenze kukolayo ki okuva Germany oba kitegeera ekyo ekisooka then ekyokubiri era nange mbadde nga nzijja nga nkyogera nti nga nkunga bannayuganda bonna gye muli Kabaka ali Namibia tusitulee dobozi emundu kasi bituuze Namibia obwekitegeere tukole kyonna kyonna ekyetaagisa tulabe nga ne Namibia tugiteeka ku kisenge bajja kuvaamu omwasi obwekitegeere yezeze ensonga zange ebbiri naye nga bambi mukama akuumira obuye bwe bali kuweereza sho. Hello. Kali nyabu nawe jebale kwa nyabu. Na yenzo nseseza entezo. Muna ngeno teacher kankuhuli ni wana Uganda mwena. Ulawa wa DPC Uganda au. Tebasu merako dalanga baine nyota satu nya. Ngabali mu office mwaga ama polisi. Gowita DPC. Fetuali tumuina kao kuhuinu nga.
banange tamanyi na kuwandika wadde. Banji batudde mu ofisi ze Uganda awo nga babakuza bokuza naye nga tamanyi wadde okusoma. Bali mu program bajita Sera Kawa and Educate Kawa kyovula nti balizoninganga nti yangu atugumye kugambye bwe nkirabye ensese kuba nti mmanyi banji boolaba bali mu ofisi abasinga obungi boolaba nze nabiraba mu poliisi bamayinja naye nga teyasomerako ddala wadde babakyusanga okubakyusanga ako kapolisi kowiina ako kennyini akali munda bonna nga abasinga bwe baleeta nga tebaasoma nga banyarwanda naye nga bakulu bitya nga bazimba bitya kati n'ekirala ticca Mayiga okupapanga linakunja lyamugoba Mayiga ekimugoba kyambadde yali kyambadde n'akaleega kiina galumindi yaleze nezo kya worlding kimulengera nga yali bize nga tumulaba byonnakola nga tumulaba ate banembu yasoma era bannange kibi nnyo kati wasoma olaga nga ataasoma oli ku TV oli mukulimba kubanga musajja yakubuuziza bulungi ekibuuzo kasita weeta kudde bwoti the moment bakubuuza ne weeta kulino nga asiye bulungi oba oyimbi kasita weeta kulano bwoti ne weerimba ne weeta kula mutaka kubuuza ekibu kitegeeza oba ogenze kulimba fundikira mama tugende maaso kuba n'okolola wabadde olimba Mayiga buli muntu yonna yakulabye byoyogera ng'olimba naye bambi kakkana kubanga oli bize mukolo ku mikolo feje mikolo gyo tetugimanyi kwe kikole n'abo abantu abali mu kulya mu Buganda olukwe tubalaba naye twagala Ssaabasajja Kabaka gwe sindika kuno obupo okwo gwe busindike kuno abakozi baba TV zammwe boogera ebitakwatagana nga mukimanyi abo ababanja Kabaka nga baabavumavuma dda tujja kubakuba n'obbakuba mwe tujja bayira empitambi muze ku Ssaabasajja Kabaka tumwetaaga tumwagala mu lubiri lwe ffesi tumwagala yonayonayona twamukuwa bwe twali tumukwasa nga akukwasa ddamula twamukuwa afaanana bw'atyo gwe nkonjirira n'otafuna na nsonyi musajja gw'okumanya oli kasajja kali wajja kusaanyaawo naye bannanga abantu baakulaba muzeatayakulabirawo muntandikwa n'agamba oyo waanakomekkereza kyagenda obbakola agenda baleka ku ttaka yayingira dde ettaka era mwe mwennyini mmwe mwamutta kuba mmwe temwagala muntu ayogera mazima naye kati essaawa ya leero biibyo tukubijulirira mukamaawo yennyini gwafuna nga anyirira wabula gwonyirira suuti ku suuti n'otafuna na nsonyi ng'otudde ku TVS yonna ekulaba n'ogamba alina miibiya naye kasajja gwe tolina nsonyi ate muli butemu toyanziza nyanja gwe balinnyo kuwuliriza kale halo Sema. Kali sema na wajibu aliko sema. Sema ensi kuhulida. Mayiga nyaga kuhuza sivu. Bamoja na Jabira Jamani. Kata ate. Uja chukula speech zumba ati simanya na ulideko onti ali Namibia. Wa ulideko buulizi. Kijja kuba nti ali Libya ali Namibia ng'ate watugamba nti akyajanjabibwa mu ddwaliro Mayiga ojja tuwa Kabaka kama mbaya niyo mbaya wagamba nti gwe kati tiwa byonna baakulekera ddamu kibiki yes beera bwebyo nefe kyetwagala twagala ani tukyagala tukyayagala bifanzi wagala mulaba kunatereketenda awo ngalira ibulebikasitingi buli muntu amulabako tukuye byo tusiriwa kati mulowooza nti okusirika tuli basiro naye gyekukunyiza mujja tuwulira respect ticca naye bannanga akasajja ka kabaana ako kansesezza hallo sebo kata wange wangi sebo jebali sebo kali sebo nawe jebali ko sebo wayo wabula mwana gwoli musajja wayo nkabeere ki mukama akukolere mukama akuwomukisa sebo omusajja akonfaminze Kabaka waffe ali Namibia mulumbise Namibia kati tumudda mu ate mukubirala
muri abali nyenye nyimu abesha kulinye muri nyenye muyinge na mibia musambe siko bana musayimo munonyo musajja nono kwetu lana bila na bila lana bila abavwe ka banyampi abogira ntalo takwatagana mbalika abazo okuwa na password ufana go afira tubira abanetu bali tubanyindi bya kugeta bugesi kati atuwade information tali aliwa akonfirms katulumbiseyo mwewe bale nyomu kama akugule wenziji kale kablaza mkama kume kale halo halo sebo sebo genda ma mkuru bwokube simu mbanku kutte oyina okwogera otayogera mbanku jakabalinze ban sebo genda maso mkuru mbije bali ko sebo kale waluganda bije bali ko sebo bali sebo mgana ndugusoso kuita mu kakati ibyange bigenda kwera bitono mkuru mbije singa kibade kisoboka mwe mwina woko kumalobozi mandi badde mubako nebo mwogera muko oba ne bemwogera nabo mayiga nasoka vao bichiba kisoboka kuba kati mayiga ye ogwegula kagwawedde kabako afe bwatu wa mukoze neche la mpozi teri munalo anakuda mukutuma nyira musaje uyu bibabade bamubuza atasana kubyogera teri munalo anakuda mukutuma nyira Ona inanja ulo kine didigi. Weba de nyo, tena inanja ulo. Bamu wandika speech ne muremo kuogera, ne muremo kusoma. Teri muna Rwanda kudamu kutuma nyira. Ayogeda mazima manyuli mi Luganda na una Rwanda. Nya Rwanda. Ayogeda mazima. Kale mukama kuma. Teri muna Rwanda kudamu kutuma nyira. Bela burungi sebo. Kale sebo. Halo. Kali nyabu na wejeba liko nyabu. Banange ticha akasajja ko banange omuntu naba mutwaliro nomugake mumutwala munsi ngwire tali muntu nomu muntu gwa amaji banange akasajja ko kakemu. Atende katula ku TV neke kaza wa mukazi wako bonna basiru omi babindi. Mota gamba mtu bana ngo mutajja uomuleka akachacha kali nombu kibakonoka lala kasi katemukerere ko bana leto wiro busungu akachacha kuno nyensi yape abana bali ku internet bawe mulabu wemuzi ensi yape yone yonone se simba wakati yao waliwo omuzizo oguli ku social media nga musasulire ba YouTubers abaleta abachara banekulira jangi batandika kunyumba ibozi bozi bya banekulira jangi kifana kye musindika mu younger generation. That is my question number 1. Ba YouTubers abaleta abasiya zimutandika babuze ibozi nibogera stories abasiya image kye musindika abana abato mugenda ku mikolo gya Buganda mudda mitega nsula gya Buganda na magomisi mutandika kuba sama ne muzi namba zina gakakolo gya ngonkwe kule simayika bata simayika chimika chima dance mu Buganda gwa fengo eza Buganda zawe ngi na yeba YouTuber muizo muze oguleta banne kulya jani batandika kunyumya gabozi ne muleta abasiye batandika kunyumya abana ni bawe mula kugundi ensi ya kitibwe cho we yali banange abana bayina mu kafanso nyi ensi ya kyo none sabana bawe mulo kufa kumacha paka budde kuziba ndi bachaza okabat banange ticha chide ku Facebook fundi kila mama tugende maso ensi ya ke banange kusaba mukama bani saba chaja mukama mukume tuulire naku akasajja kuba kalifarumbe kibanage bananga akasajja kukaita gani kafa bubi nyonde familia yako kale nyama toyanza nyange bane mukama rakume kale nyama halo no sebo chamesha bali kuweleza sebo nawe bali kubera ko sebo kakati nzene unyanya abantu ababera kusaidia mayigoyo obato omulaba nti ebiseera byonna bira palapalanya palapalanya tate kabaka ali Germany tate kabaka ali bwe tate kabaka ate agenze kuwa omulamu
Nyeze kati msomi sa chamba de namba. Kabaka okutuuka jali kati Namibia. Twandi wadde tunenya Namibia. Twandi wadde twekunga Obuganda n'abagaliza Obuganda. Nitukandikira ku Namibia Kabaka yatuuka yatya. Kukutesha kwa msomi sa kati yanza nyeze. Hello. Hello. Wanji nyabo. Hi, Lumbia. Where are you? You're not even a viewer. I'm calling you, but now we're going to be there. My main concern. So you know, kwebu bangaba na Uganda. Dala dala bantu betu londa. Why do they choose to find a blind eye? Cultural leaders are very important to the country. Naeva members of parliament. Whoever ngatebes to kiramu. Raising these concerns about cultural leaders, then what are they for? Hello. Alo sebo wewa lo kuweleza. Mkari nyamu na wewa li kubeda. Alo. Sebo wewa lo kuweleza. Mkari mune na wewa li kubeda kwa. Wewa le nemi ni memnu nje joko gijila kwa waka Afrika wakati. Banangi. Senja kwa kubuza chibuzo. Buwewa kumachanga wakete kumachanga ubangu ulimuwa dolina kugamba. Ukubele jamani. Na ukugendo kujanjaliwa Namibia. Wada la umutu wa enzo kugamba umutu wa mtuwala. Abantu wale kila wakubuza okusiri kwa za abantu. Naeza na mukama katonda angi. Uwa msajyo wa katonda ya mbumba mbomba ji. Mahie gabana angi. Atalina kubu suavu. Echintu echila la Mr. Lumbuye nze wanu. Ndi mbuli muntuye na ina ina agende mengo. Na habila mwibi meeting bya mayiga. Uwa mfuku kubwa mkado wa mchi. Yena yegase mkuliwa waka waka urukwa. Atina iye njini njini. Alimu haba abatemu laka waka. Haba mwagalize magumbe. Atena abantu abalala babera ku social media Mr. Mbuye ne batandika okuwolereza nti oba Museveni oba Mayiga tebasobola kukola ekyo kintu kambuuze Museveni under this earth kiki kyatasobola kukola era kiki kyatakoze bannayuganda bwe yagenda e Kasese bakukye Kasese yatakitawo okukweka identity his own father yamutta okukweka identity kati bote basobola kukimanya nti omusajja tasobola tewali under the earth kyatasobola kukola nata abantu over 150 Kasese olunalubwa nakuba abantu emundu during campaigns ne elections ku nguudo nga abantu bakiraba over 100 people ne bafa nga balaba abantu bali awo bamukubira akadingi tasobola ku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 k
basirikale wakuba abaganda Uganda amasasi abasukka mu nsanvu n'obatira ku City Square. Abantu bagamba twagalulo batufa tufe n'alagira fire. Wakuba abaganda bonna kogola bamala mu Kampala oyo gola oyo. WhatsApp, nola bantu abantu badenga abalimu na magezi, naye ngolaba magezi tebaina. Nuba kampe ekintu nola ba omuntu n'atandika okwogera n'okugamba look at this one. Waliwo omuntu gye era kugundi WhatsApp group emu eyamugize okutusaba endaleese video different and video. Yasose n'agamba naye nkuwulire gwa sister, hey, Mr. Lumbu yakutokisinga. Ne mugamba, are you stupid? Have you ever been in school? Are you dense? What is it? What about those you are? Nemubuza, netandiko kati ne bwe namaze omubuza ebyo nentekayo video after video nga buli omu ayogera ku kintu kimu ne mugamba abo bonna batokisinga. Bakutokisinga banna Uganda babatokisinga nze. Buli omu nga namutere natadiyo aka video nentekayo aka video aka oyo omwana abo mu South Africa nentekayo all the videos nemubuza mbulira wa titokisingira. Tebasobola kumanya nti omusajja mu seven can do anything under the earth. N'ogenda ku kisaawe n'awamba Kyagulanyi ani atalaba everything kyako naye oba abantu tubatikole tutya okubateeka mu bwongo bwabwe amagezi agategeera ne bategeera nti Mayiga ne mu seven balabe ba Buganda balabe ba Buganda njala kubulira ne mu mbata mulimu kabuzi ne mu mbata mulimu mbata kabuzi kati saagala weewuunye nnyo. Kale mukama kwa. We are arranging here
tugenda genda kukugundi kwemba se na na midi andozo. Hello. Ukulumbu yejeba lekota. Nkali sebo na wejeba le. Hello. Ense kuli la sebo. Ukulumbu yejeba. Ense mtanda. Wewe kuli la ukulumbu. Nkali sebo na wejeba le kusebo. Nisuwe ya kabaka wanae, kabaka ni chitafuse mwuganda, unyeyetata, yebulichimu. Kumazuma wabaka ni wabira kuredio, ni wakuo mwuganda, ni wabira mpala, ni wabira mpala, ni wabira mpala. Ati batesefo mwuganda mpala meji. Mwugele, batusefo msonga za kabaka, kubanga, munda, uchiko wa mwuganda, mutesewa mwuganda, ulaba nga mwubayimu kana yubila. Eleso nga nezikola chine, ziulizibwa. So, batesaba, mkieso, waniseo? Kama kunyo simba wakati ya wansonyo kuli njila kombi gire katono. Mbadenga mba higi dizani chigamba chiba ita parallel state. Nti government webe ina ichitundu chieke ngele nyoku bange ina resistance. Sobo creatinga yo government yeyayo in the disguise. Nga bakiriziganyiza tontabara nga siri kutabara. Kati Museveni ya creatinga parallel state mu Uganda mu Buganda. Nali kama igana ya kakundi keko na. Baba mataka nga tebana chintucho na chiba ugeda kugeda ku Buganda. Desonga yoneru wabanda Uganda. Kika grupa akali mpuga. Abedi wanika. Bonna ne Buganda koka siyo na yon na yon na yon na. Bonna bali mparallel state yeyo. Kati tuko zetu kia na yeti tufu. Mkumi mbi watu gamba kote Museveni ya yonke. Mwenda nisika Wesirikire. Nina ka video kenge dobala ka mwana be Museveni nga atudde ku X na Entebbe ayo express. Nina possibilities bi zenge dogamba abantu. MS mabwete. Either yabadde creating attention nga yagala funa attention mba na Uganda oba bamula gudde ntigendo tule mu lugudo longo otuludde enjuba yeegwa okumaledda chika wezit. Ogenda kuwa unise kwa unise ewe ndoza ngengo omuntu wata sima ya tuta amba ya yonke mwa kapati nao nao nochongela kwa soko zina ichirara bata ya sabamu kuma yega nuhuwebo kumukama wange esi kutambu zango ogendo ujitira ujitira maiko ogenda kuduka na mkanda wange matuka waka maiga wako kabaka ewe kutambu zango ujitira ujitira mumpari wenda mkulangu ujitira tuteko makuwa ata kulangu la maiga weso nyulitisha numboye kubanga kujitito na kubati kubaku papa kuzedi azanyo gene mitunga mitufu mkono mbuye muna hizi na risi kukiri na mutata soni mwako gene chigamboji na yese mutata katunde mabegao so kandikele na watu na wate saba nani wate seko wale mewe wale lidara esi pesa si mwepura msuza kumkama alo picha wewe wale kuweleza kare sebe da chike mwemo kude mugenze tifina mude wale solo muto nze nkubiriza abaganda mwena jimuli na abagaliza obuganda ebirungi ababanja mayiga tumubanje na abakulu abekola mu mulimo kulaba nga bagene na Namibia na mumwekole mu mulimo professor Babiru Kateregga ye yavayo na agamba nti abesobola kakati tumaze okukakasa nti Ssaabasajja ali Namibia sobo professor kulembera mu banno mugende Namibia munnule Ssaabasajja mwishiba chetagisa sente tuzisonde atuwa janyu we chesaba we bali kuweleza teacher kare saba hala we bali kuweleza teacher kare nyabu na we bali kubela ko kare tusima nyo we bali kurwani ila ula mba saba saja kawaka namu mba bali kono Mayiga njagalo talo mkisa guno kutegeza. Byoko labyo na abaganda tetuli wasiru. Atene ndiga wetu nula wansitalo oza ntitemanya jiraga. Mayiga inai na mubulange mengo nga sedume yembizi. Na yese boto, mayiga inai mengo nga sedume yembizi. Bwetuka.
ebera nanti ebera manyi yesinga yeyama anyi tegambu wako ilia bulichimu etuala bulichimu maiga ntuala guno mukiso kutegeza abaganda balaja nebaba kuba kutaka tovayo kuogera tulaja nye ukufa kubula mba saba saja kabaka njugyo kilango tulaga ngabamu kukisabamu tuale Nairobi msafijuyo na abye wakana na ata ndiko gamba mbogutami vugutu ule grama alowoza abaganda bali basiru tebasabu la kukola kitinga yona information ine tulabe chitufu ya chigenda maso Nechilala teacher njagala okubuuza abamemba ba parliament aba Buganda caucus muwanga kivumbi kisajja gwoli embizi kubanga muwanga kivumbi tusobola kungana nti gwo kulira Buganda caucus abana Uganda netutumbule dobozi lyaffe tudimandinga sabasajja kabaka gwe nosigala ngosirise era president siganda munenya abula kati tugenda kusaba ekintu kimu yejeke kya president kuba tuna gamat president atukulembere bajja gamba mbu abamuyingiza mu bino tugenda gamba mubanda wa kapaka fena fena nga abaganda tugende bwa munanika abanasobola bagende mmemu ekireka se twagalala basaba sajja kapaka byo maiga byolimo byakito gwe inaina nga sedume yembizi abana bo tubamanyi woso latumanyi wo na babalongo bobo kweka bona bona tujja kunonyerezaako maigo yinzo obutalaba familia yinzo obutalaba kumulambo gonze nkukaka sachi ne ekintu tuyanziza nyonyako jebujja omaso kubanga mpuli lobulumi ku mutima abantu ne bayita Buganda mugagawalide mu Buganda akakasajja kagundi kachimwanga kivumbi mweka empa walirango weekend takasola vale kugamba konti banenga Baganda Where is that teacher? Kali nyaba. Hello. Hello. Wanji sebo. Teacher jebale wale kuweleza. Kali sebo na wale kubela ko. Awe chebo. Kakati zenjaga lo kutuso wakaba maiga. Ntive wade yu kukola history mu Buganda. Neba chimanyenti abana ba Buganda. Awali ne mitime mnivi. Era wakalo kuruwa nililobu wakaba wa fit. Kuchali yote tuguanga yote tuwa kwa mamubili muenda. Chino muweleza bubaka. Abuhuli le. Era wabanga yeso mie. Okutuko lila kwa history. Nafe tugenda kole vya fayo. Nga webaga lukola history mu Buganda. Nga vajaba tuza mu history ya ita. Okuluwa niso waka waka wafe. Nze dini yange ndi Muganda. E tribe yange ndi Muganda. Maiga bwobanga otambula mu Buganda saba mukama wakayumba ke yatambuliramu akakukuwe nawe kuba otambuliramu ku mulundi guno ate nga bakusibiddemu ku mikolo gyonna gyolagako tandika okutambulira mu kayumba ako nga bakuleetawo ne bakuplantinga obuplantinzi kale sabo toyanza kusa Maiga waliwo Abaganda abalirwedde okufaafaagana naawe tosobola kubeera ng'okolera bisipiki ebitutegeka busimanya Abaganda Abaganda nnono simanya waliyo omuntu ennono tugoberera nnono tewaliyo Baganda nnono kati atutegeka ajja atugambe mbu Abaganda munasonyi watwakuumye bubi kati akabemuawo obuzigazi obwekiyayi atulage nti munaye anyoleddwa ngeri omuntu akomukozi w'ebikolobero bw'abeera tetugenda kubikkiriza Baganda bange bali mututegeka bana abasajja ekyo lugedde ennaku ze babadde babuzaayo okujjutuwa amawulire g'omutanda ekyo tekigenda kusoboka kikafuwe Carson asategeera tetugenda kikkiriza kubanga kabadde akasajja kano katutegeka kajje kaweno speech tulyoke tukagambeko ticha otera okubyogera kalyoke kaveeyo kagambe waliwo benda beeyo ku mikutu aboogera musobola okunsinga okunyolwa nze mukama wange yakisizza omukono nga yankwasa ddamula nze omutabani wa kabaka omukulu Mayiga ekyokubeera nga wawebwa ddamula ya Buganda tekikufuula kwagala kabaka kusinga Baganda ebyo byonna buli kye bakwogerako n'olaga nti gwe asinga okwagala obwakabaka kabaka yabitugambako dda tubiraba nze nkugambye waliwo abantu abeetefutefu okufanawo naffe tukole amawuli tukole ebyafaayo tikatikiro wa Buganda yaliko ku mulembe gwa Mutebi omuntu yafaafaagana naye
kale saba tena mwe somyo kole bi okola bisobwa kabaka bwafu we bale kuweleza kale saba ah Uganda zabo gasigo musima sebo wanji sebo kutimu nchamu wanji sebo mti nkula kusimu nchamu mbade ulikula hivu nganange njagala kuteka yondo uza anti kuhuli sebo genda mbasu sumulu kukate guli okumpia awo mtu yabe mgende Namibia genda mbasu kakavinyo banange ticha uwa kuweleza ensonga ya saba sadya kabaka n'okutwala ebizaawa bannayuganda mwenna mwe bali ku lwana lutalo nankubadde terunaggwa naye ng'ate tuteekwa ddugusa mayiga yiya yakutubbala ku bannayuganda ng'akozesebwa gavumenti naye ekyo ekyokukozesebwa gavumenti nga bannayuganda mwe temutufaako bonna tugenda bazingira mu kkuti y'emu kubanga bw'oba ofaanirira Uganda oyina okugirwanirira n'ebyayo byonna okuba nti buli kimu kiyeera mu mirembe kye twafuuka nte za kuzunza omanyi bannomadi zaabo bazunga buli wamu baagala tuzunge tuve wano tube wali bwe batujja ku kino nga batuteekako kino abeetegeko geene Namibia bubwa be bajje bakuba amasimu tewaba muntu aleeta kyakulya nga tugenda kiryako bujangu n'emmereyo oba waakutambula tujja kusimbula tutambule Ssaabasajja Kabaka tujja mulaba oba tujja kusala amagezi gonna twerwaneko twekalakasize Namibia tetujja kubeera batemu tetugenda na mundu tugenda na ngoye zaffe enjeru nga tubanje Ssaabasajja Kabaka agweyo atubuuzeeko naffe tuzze okumusaasira mu mbeera gy'alimu kale sebo kale sebo nkomaawo abateesa ba halo ticha jebale kosebo kale sebo nawe jebale kosebo kakati Obuganda bulina structures mbadde nsaba otusomese ku structures ezo nga tetunaba kutegeera abamu tetuli Baganda naye we are interested mu Buganda era kuba tulina amataka ye Uganda n'ebyaffe naye waliwo abataka waliwo abantu abambala nyama kanzu ne banyuma nkusaba osooke otusomese ng'oba ku Sunday nti Buganda totoka eri weeti ne weeti kati abantu abo tuva omu ku omu atunyonyole mukama waliwa structure tujimala egenda kujawo na mujinga aliye mabega kubanga Ssaabasajja era ne wanaaba akomyewo nadda muga structures ifu agenda kuddamu the same process ekyokubiri e Namibia tugende ku parliament yabo tubategeeze Kabaka is missing as simple as that ne we bali kuweereza kale sobota mukama akuomukisa kale tuyanza nyeso kati bannange olw'obufunda lw'obudde njagala kutegeeza mwenna abakyali mu diversion Museveni akyayisaawo ebintu bye n'abali abakyagobera ebintu by'ekisiru Museveni akyayisaawo ebintu bye kati we twogerera olunaku lwa jjo bayisizza omusolo njagala mbazanyire ka video kano nga sinafundikira buli omu ogenda kutegeera Uganda gye mulimu mwejja tegeera nti Uganda mulina okusituka mu lwane muve mu diversion simizino zaaba ni simizana njera muudize bulungi nnyo bulira Parliament obalire sinkanyo okukubaganya ebirowoozo ku bago lyetteeka ly'omusolo eri excise duty amendment 2024 nga gwa mwaka gw'ebyensimbi ogujja 2024-2025 ebbago lino liteekawo omusolo ku bintu ng'amafuta amazzi mobile money n'ebirala Honorable members Gavumenti yaleeta ekiteeso ng'eyagala amafuta g'ettaala oba parafini gateekebweko omusolo gwa nusu bisatu buli lita kyokka kino ababaka bakigaanye omusolo gwe gumu guteeka nusu kikumi ku buli lita ya dizero ne petro
Choka wano, ababaku msoro guno bageze zako kuguwa kanya. For the first time we say we are not going to increase taxes on fear. Yes. And see what will happen. I can tell you, the country will not collapse and there will be more income to tax. Increase the tax is the less demand you'll be creating. Because ultimately, this is having a multiplier effect across the economy. Three recommitted as proposed by Honorable Semujo. Those in favor stand contrary, nay. Ababaka wano basinzidde okutegeeza bannayuganda okwesiba ebbiri kubanga omusolo guno gugenda kuviirako ebbeeyi y'amafuta okulinnya olw'obuli kimu era ekyo. Bagambye endiga eziwagira n'ezisekendinga era muziwudde endiga zoza ay kankazeyo katono nnyo katono nnyo mugenda kuwulira endiga zammwe zemwasindika mu paliamenti zikimeme mulimu zikimeme mulimu zinnakabege nga zoza ay naye nga tekuli wadde endiga n'emu esasula musolo kwezi ziri awo tegazirya musolo gwaffe. Ulira. De ngaguisidwa. Three be recommitted as proposed by Honorable Semujo. Those in favor stand contrary, nay. Ulira endiga. The nays have it. Ababaka wano basinzidde okutegeeza bannayuganda okwesiba ebbiri kubanga omusolo guno gugenda kuviirako ebbeeyi y'amafuta okulinnya olw'obuli kimu era ekikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo kirinnye. Obususu obungi oba bafudde baddu mu ggwanga lyabwe tetugamba nti gavumenti y'NRM babeere bansa bamanye obuzibu bannayuganda bwe balimu batunuulire ekonomi nga bw'etambula bamanye nti covid yakosa abantu tukyali mu effects za covid nga 19 nga bwe yakosa abantu bizinesi zonna zigudde naye ku bannayuganda betwongere okunyigiriza nga bawa emisolo tekiyamba twavuwaza abantu ku sente zigenda mu bantu ab'olubatu kyannaku nnyo nti era bamaliriza nga abatono ebirowoozo byaffe babiganye actually kuno sibadde n'abatono tubadde n'abangi teka liyise era bannayuganda kyetubagamba abali eyo nti emirere gye tugendamu kati si yakwesiba bbiri mujja kwesiba n'ekkumi kubanga ebintu byonna byonna mu ggwanga nga bwe tumanyite amafuta yennamuziga okutambulira ebyenfuna buli mwaka payment asobola okugula amafuta ne bagongera naye balowooze ku bantu be bakiikirira. Waliwo n'ebibuuzo bingi ku mugaso gw'omusolo bannayuganda gwe bawa nga bangi beebuuza ku buweereza obuva mu gavumenti. Twagala gavumenti sente zino ez'amafuta eziteeke ku fund eyokuyamba okudaabiriza enguudo tusobole okubeera n'enguudo ennungi ekyo tetunaba kikola. Lowooza ku muntu asemba wabula ng'okwata obuwumbi 5-7-8 n'obuwa magoola n'okwata obuwumbi obusoba mu 2 n'obuwa simanyi obeeringa bantu autu nga twekwese mu bino musimanyi omusolo gugenda kuyamba bannayuganda. Gino gisoloozebwa ne giteekebwa mu makubo gaffe amakubo ne gakolebwa amalwaliro ne gabaamu eddagala kugamba service delivery nebanga ya mutindo omuntu yenna tajagana kusasula ki tajagana kusasula musolo. Mu kiseera kino lita ya petro eriko omusolo gwa 1,405 nga gugenda kati kutuuka ku 1,505 ate lita ya dizero eriko omusolo gwa 1,103 gugenda kulinnya gudde ku 2,003 omwaka gw'ebyensimbi ogujja. Mu ngeri emu omusolo ku mazzi aga mineral water oba ag'okunywa mu cupa guteereddwako omusolo gwa siringi 5 buli lita. Ddala ntido ensonga y'amazzi aganywebwa tulina kati abagamba bannayuganda batandika okuba nga banywa mu bidiba. Omusolo omulala ogutabudde ababaka gw'obutundutundu 5 ku buli ajjayo ssente ku nkola ya agent banking era nga kati abakozesa app gamba nga chipa sendwave mango n'endala buli ajjayo ssente wakusalibwako 5 ku buli 10. Oli bw'aweereza ssente ng'ayise through World Remit oba sendwave era zijjira ku mobile money wallet ey'omuntu n'agenda n'aziwithdrawinga kati kino kigenda kuba kitegeeza omuwendo gw'ogenda okuba ng'oggirayo ssente kugenda kuba gweyongeze. And includes all withdrawal services provided by financial institutions or a microfinance deposit-taking institution other than withdrawals at the counter inside a banking hall. Kisuubirwa nti singa gavumenti eteekamu nkola etteeka lya excise duty omwaka gw'ebyensimbi ogujja ejja kusobola okusolooza omusolo gwa 2,500. Juma Kiria. Kati ebimuwulidde bigambo bitukuvu.
parliament mwebale nabala mwebale kati wane wali ekibuzo kyange etteeka lino teririiko nti liri exception okuba NRM liri general lirumanze awagira enkyukakyuka liruma n'agiwadde omuliro kyekyo ntova ku line ntova ku kisanja very good and important teririna kawaido kagamba nti lirigenda kuluma banupu liri general owa NRM oyina muganda mu diaspora buli sede z'oweereza bagenda kutemako omusolo bino woto ono gwonywa kumazi mupe kalwenzo lisimekaani bongeddeko omusolo onoogenda kugaa buveera agali mu kukolera bafuundi kole amafuta bagongezza tulagira otuuka omwaka ogujja nga amafuta gayingidde akanaana oba akenda kale awe tubaagala kati ekirungi ekisinga okunsanyusa mu Uganda oba owagira oba towagira bakulya kyekimu bakobba kyekimu kati mmwe ebyo emmeseji yange esembayo nga tuvudde mu lwali gano ge mazima abantu abatalinnyangako obulaaya nga temumanyi nkola za nsi ezo mu mbeera za bulamu bwa bulijjo wandibadde olwana nnyo Ssaabasajja Kabaka n'asigala nga mulamu oba oli wa NRM oba oli wa FDC wandibadde olwana nnyo Ssaabasajja Kabaka n'asigala kubanga ye kasitodiyani mu nsi zino ze tulimu ffenna ettaka lyonna lya gavumenti teri a owninga ttaka ali owninga kuliizi myaka 99 bwe giggwako nga wakulaakulanye tobanje ojjako bujjango ezo n'ogenda naye mu Uganda ofuna endagaano ng'eri mmanyago n'owninga ekibanja ofuna ekyapa nga kimmanyago n'owninga ettaka lyo mu bubwo ku bubwo n'ozimbako ennyumba yo newebaka n'ofuluta n'ozikako n'abantu which is not the same issue in the other parts of the world kati Museveni kyagala obbajjako kasitajjawo Ssaabasajja Kabaka kastodiyani akwatiridde ennono n'obulombolo obajjajjaffe kubaalo nettaka eryo mu Uganda okubeera kukasitaamujjawo kati oba oli wa NRM ng'oli mbega simanyi wagenze Canada kubega oli mu America wagenze kubega simanyi oli mungezi oli mu diaspora obega genda obeke nnyoko kubanga ekigenda okulya ffe ffenna nawe kigenda kukuliramu simanyi temwogera Kabaka he is the custodian asobola okutunalaga mu Museveni this is wrong buli muntu alina right okusigaza okubeera ku ttaka lye kati bamugyawo ojja kuwulira bino bye mbagamba mulowooza tusaaga tulimu kunywa mbunyumya this is a true story y'ensonga lwaki Museveni ayagala Kabaka aveewo ng'akozesa mayiga n'abaloga Agnes Sarah Kagere akozesa Kyewalabye Makere akozesa gundi ya John Katende akozesa abaana basajja baba bonna abali emmengo bonna baakozesa okujjawe kasita bana bajjako rights zammwe ku ttaka ng'oli akugoba ku ttaka tenakyakuwadde kati ziza emisolo bagireese bagitaddewo tegiriko nti aba NRM muli exception temukkirizibwa kukukyajibwa misolo giri jeno ne bajjawo Ssaabasajja Kabaka Museveni agenda kukola byonna byakola nga tamanyi wa NRM buli omu ajja kuba amunyigiramu video wedde tusinkane ku Sunday ku saa 2 mu Bulange Mmengo mukama bankuumire atakuumira mpeera musigale nga mubanja Ssaabasajja Kabaka mwenna bagende Namibia n'abagenda okuva mu nsi ziriraanyeewo please mutambule bannayuganda mwenna Namibia eri visa free okugenda yo bannayuganda okwata kwa passport yo na hotel booking na ntambule gena kutambuza na kulya Namibia is a visa free country to Uganda kwata passport yo booking ya hotel gendo linye ku kisawe nyinyo entebe ogende Namibia Chidam. Namibia is a visa free country to Uganda. The only need the okuchiraga chechu etaga chiye chintu echi hotel booking national money bukadenga obili bukade busatu bukumara munda kuzono belonga mononya Ssaabasajja Kabaka tewetaga visa obere wakati wenna kwa asatu kunna kunkaga tewetaga visa gene Namibia ngovoli mu na Uganda it's a visa free country to Uganda as long as you know hotel booking na kaseta kagenda okubeza dola gabisa tubitano mugende munonye Ssaabasajja Kabaka na bayine teka teke yechama na mugende mukama kuma Ssaabasajja Kabaka wonna wali na bagalo Uganda twagala mugamete twabagabo kimuntu kibagambye
video wende mukama bakume tusikane ku Sunday sawa 2 mwelewa. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Wafe Uganda, big up that YouTube channel, subscribe.